Lwacho tuteka kechintu ekitali chaffe. Ata abamu mugeze ne mumaso okutuuka ekiseera nga mukozesa eggwanga kubanga abamu usasulwa njagala nkubule muntu gwe bwanga babadde bakusasula omuntu ena bakusasula nga naga agenda omvumire gundi omanyanga ntonako olumu alikyuka ate naavu maggwe tubasaba abantu amwononye future amwe emyaka gikyali niye gweyagala oyogere ku buli kigambo kyonna ate ebigambo ebimu byoyogerako nga byongera kutagula ggwanga lyaffe eggwanga lyaffe tulina okulikumanga tuli omuntu omu lekera awo kulowooza nti nno buli ekibaddewo kubanga oyinza okubuuza omuntu ayinza okuba nti yo message yavudde mu bugabe yasomeddwa nga yo message yavudde mu bwaki abazinga yasomeddwa message yavudde mu ttolo yasomeddwa nga tonalumba eno kubanga ekyo bwe kibanga tekibaddewo omuntu okuwa amabugo okusindika message kiva mu muntu nagamba leero wano kansindika message oba wano sisobodde kale tetwagala ekyo mu kikozesenga aka akagundi akatujira okwongera okumalako abantu emirembe n'okwongera okutwawula ate abantu mulekeraawo okulumba obwakabaka nga mukozesa oluganda abamu tolina waawano niye okozesa oluganda okwongera okulaga nti ffe ng'abaganda abantu abalala batutunuulire nga balowooza nti tuli disorganized twevuma feka ekyo kikyamu kubanga buli mukyongera mu maaso abantu bajja kutandika okutunulyanga ffe abali wano naye nga tetuli organized twerwana tukola ebintu ebifaanana bito bwoba olina byonoonya ebyo ng'omuntu lekeraawo okuyingizamu Ssaabasajja Kabaka lekeraawo okuyingizamu Katikkiro lekeraawo okuyingizamu obwakabaka bwabayingizamu Honorable Kiwanda Godfrey Subi Honorable Tamaguzi Mundeke Mundeke kamala kumulamu wano mawogola saafu na kaseke mwefuge ebigambo ya namba nya bibacha muddene kaanzire ne bona bucha strong shan no kuyingizamu nupu bagambe